start of this corner because first of all on the race. Eno yemu ngeri kapteni wa timu y'eggwanga Maxine Van Pija abadde ayambamu banne mu kutendekebwa kwa leero eggaluga. Abavuzi bali mu keetalo ka kwetekkera raundi ya kutaano ku kalenda y'eggwanga nga kuno kwotadde n'eza Africa ezinayinda omwezi okujja. Abavuzi WBS beesobodde okwogerako nabo bawezenga bagenda okuliisa bannaabwe enfuufu era balubirwa kulonda ku ttiimu eneetaba mu za Africa e Zimbabwe. Basuuza nyizo kuwangula ende Zimbabwe. Training ya leero egenze bulungi era tukya traininga era nga nganze omuvuzi mbadde nga traininga kati okumala weekend 3 nga nzija nga traininga era ku mulundi guno suubira nti abavuzi ffenna twetegese era nga bagenda kubawa enjawulo y'amaanyi nnyo mu nvuga yaffe. Ye kapteni wa ttiimu Van Pia agamba mweteefuteefu okwenganga na Kenya Ivan Guya eyasemba okumuyisa obubi omwaka oguwedde mu kibuga Nairobi. The revenge back for that race and I'm feeling fit. I'm feeling fit, only that I just wish the bike was a bit in better condition, but otherwise I can't complain. I feel ready. So it should be a good race, yeah. Van Pia annyonnyodde nti yeeteesetese ekimala era asuubira buwanguzi ku Sunday. Frank Serugo, WSTV Galuga.